Mukama Katonda tukwebaza olw'olunaku lwa leero, tukuwa ekitiibwa, tukuwa amatendo kubanga oli Katonda ddala asinga byonna. Gy'oli yonna negatako tusabe tuyimuse erinnya lya Mukama, tutende obulungi bwe, tumugulumize, tumuyimuse waggulu kusinga ebirala byonna kubanga ye Katonda w'amaanyi, ye Katonda w'obuyinza. Mugambe nti Taata nkuwa ekitiibwa, mugambe nti Taata nkuwa amatendo, mugambe Taata nti gwe byonna mu byonna osaanidde okusinga ebyeyite by'amaanyi, osaanidde okusinga ebyeyite by'omuwendo. Mukama weebala olw'ekisa ky'otutaddeko, ayi Katonda wange, weebala ebyebirungi by'oli mu kukola n'ebyo wakola n'ebyo by'ogenda okukola. Mukama oli mulungi nnyo kubanga ogenda kukola binene, ogenda kukola bikulu. Mukama oli mwesigwa nnyo ddadi kubanga waliwo enzigi z'oggulawo, ayi Katonda wange, waliyo ebirungi by'okola ssaawa zino, waliyo n'obujulizi bw'oleeta olunaku olwaleero. Mukama waliwo bingi by'okola Mukama ebyewuunyisa. Tukuwa amatendo, tukuwa ekitiibwa, tukugamba nti Mukama Taata osaanidde, Kabaka w'abakabaka osaanidde. Okubeerawo okwo Mukama kumpa amaanyi, okubeerawo okwo Mukama kumpa essuubi, okubeerawo okwo Mukama kunnyimusa, okubeerawo okwo Mukama kunnyumira, okubeerawo okwo Mukama kumpa amaanyi. Taata nkwebaza, nkuwa ekitiibwa kubanga nzikiza nti nabo bonna badde bagudde Mukama badde okuyimuka, abadde baweddemu amaanyi Mukama, bamaze kuddamu amaanyi kubanga oli Katonda akola eby'amaanyi n'ebyobuyinza. Bayibuli ntegeeza nti gw'oli Katonda teebaka tabongoota, okola kiro na misana okulaba nti ffe abaana bo tuweebwa omukisa. Kabaka w'abakabaka tukusinza, tukuwa amatendo kubanga byonna obikoze mu linnya erya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu, amiina. Mbaniriza nnyo mu linnya erya Mukama waffe Yesu okubeera ku mikutu gyaffe gino bwe mutulabira mulembe guno. Mukama yeebale nnyo okubawa ekisa, atuwadde ekisa. Mwebale nnyo okubanga muyitayo, oba toyitayo genda ku YouTube zaffe, ku Facebook. Yes, subscribe, comment and do. Yes, kati Mukama agenda kuwa omukisa nga byonna obikoze. Mukama akuwenye omukisa ng'owuliriza n'olunaku lwaleero, era nsaba oneegatteko. Twogere 2-3 tusabe essaala, twogere 2-3 tusabe essaala kubanga Katonda ali mu kukola, agenda kukola ate alikola eby'amaanyi. Omwezi ogw'omwenda kuzaala, omwezi ogw'omwenda kuzaala kati gulinga ogugenda ng'ogugwayo. Bw'oba tonalaba ekyamagero ogenda kukiraba olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bw'oba tolina kyewakuteka ekinene ogenda kukwata ku binene olwaleero mu linnya lya Yesu. Bw'oba tonawulira mawulire gazaamu amaanyi ogenda kugawulira olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze kuyimusa ggwe abadde yaggwa mu nsi y'omwoyo, ng'owulira waggwa tokyabitegeera, ng'owulira tolina kyolaba kigaba essuubi. Ngamba nti Katonda agenda kukola obulungi, Katonda agenda kukusanyusa, Katonda agenda kukuyimusa kubanga ye Katonda w'amaanyi, ye Katonda w'obuyinza, ye Katonda alina byonna. Mukwano gwange, tewali wali bugabirizi bwo wonna, obugabirizi bwo buli eri Katonda. Bingi bye tutunudde bitwetoolodde ne tugamba nti oba binaatuyamba, tebigenda tuyamba. Bingi bye tulaba n'amaaso ne tulaba ng'ebituuse naye tebigenda kutuuka. Ekigenda kukuyamba kyekyo kyokka Katonda kye yakuteekateekera. Haleluya! Katonda alina bingi bye yatuteekateekera, ate bye yatuteekateekera ebyo bigenda kukola amakulu mu bulamu bwo. Haleluya! Omwezi ogw'omwenda, ngambira kuliranye nti omwezi ogw'omwenda gwa byamagero, omwezi ogw'omwenda gwa divine visitation of the living God, omwezi ogw'omwenda gwa testimonies, omwezi ogw'omwenda gwa breakthroughs, omwezi ogw'omwenda gulimu ebintu bingi nnyo byesobola kunyonyola. There is a breakthrough that is coming your way. Good news. Ogenda kulira amawulire agagenda kukusanyalaza amatu ogambe Mukama omaze n'onzijukira. Katonda akujjukira ate agenda kukujjukira mu mwezi ogw'omwenda. Gulinga ogugenda ogudduka naye njagala kugamba nti kyeyakuteekateekera mu mwezi ogw'omwenda kigenda kutuukako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya! Njagala twogereyo ku ensaba emu ate tugikole mu mwezi ogw'omwenda. Ensaba tugyogerako bulijjo ne tugireetera wano, kati ngireetedde mu kusaba. Olunyiriri luno luli mu Matayo. Matayo essula ey'O18 olunyiriri lwa 20 kwenjagala tuve. Naye nga tetunava ku lunyiriri lwa 20 tuve ku lunyiriri olw'e18 lwo lugamba lutya? Matayo 18:18. For sure I tell you, whatever you do, you do not allow on earth will not have been allowed in heaven. Whatever you allow on earth will have been allowed in heaven. Again I tell you this. Awenjagala tusimbesira. If 2 of you agree on earth about anything you pray for, it will be done for you by my Father in heaven. For where 2 or 3 are gathered in my name, there I am with them. Hallelujah. There Jesus is with us.
where 2 or 3 are gathered in God's name, in Jesus' name, ekitegeeza God is there to answer our prayers. Where 2 are gathered, we need to gather again. We need to come together again. If we are not here, you have your husband at home, you have your children at home, you have someone in your home. Please, this is an agreement prayer, a prayer of 2 or 3. Ekitegeeza, where 2 or 3 are gathered, there is that power that is not unusual. There is that God's power. Hallelujah. Olaba Bible etugamba mu kitabo ekisooka Genesis nti Katonda ng'atonda ebintu omwoyo omutukuvu yali the Holy Spirit was hovering on water, the water. That means there was God and there was the Holy Spirit, and they helped each other. So where 2 or 3 are gathered, God is there to answer their prayers. Mukwano gwange andaba essaawa zino atudde wano ali wano olwaleero agamba nti ekigambo tekigenda kumpitako, agamba nti ogw'omwenda sigenda kuguvaamu nga sizadde. Nze kugamba nti where 2 or 3 are gathered, God is amidst them to answer their prayers. Olina kyobadde osabira nga kikyagaanye, omanyi lwaki tugenda mu counseling. Buli bwe tugenda mu counseling tusabako n'omuntu gwe tusanzeeyo, osabako ne pastor gw'osanzeeyo. Abantu abasinga tusaba fekka. Obeera waka omukyala tasaba, omwami bw'aba asaba omukyala tasaba, omukyala bw'aba asaba omwami yaggwamu takyasaba. But where 2 or 3 are gathered in prayers, not on foot, in prayers, not in bed, in prayers, not in market, where 2 or 3 are gathered, in Jesus' name, God is there to answer their prayers. Hallelujah. To answer their prayers. Kati mukwano gwange gy'oli wonna tegeera nti essaala ey'ababiri amaanyi. Hallelujah. Agreement between the 2 brings the breakthrough. Hallelujah. Jesus said, where 2 or 3 are gathered, I am amidst them to answer their agreement prayer. God will answer that agreement prayer. Katugeze abantu musaba, kati musaba family mwagala ennyumba, kati buli bwe musaba babiri, buli bwe musaba basatu ne mukkiriziganya ku nsonga ne mugamba ffena tukkiriza Mukama agenda tukola obulungi, abooluganda Katonda aba agenda tukola obulungi. Wulira, wabadde asaba wekka, mwami tokyasaba wagwamu amaanyi, omukyala tokyasaba wagwamu amaanyi, ate munange kati nga kino kiriwo naye tukkiriza Mukama akimenyawo olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kinaatera okuggwa tewali kitaggwa. Kati wulira, ng'omu yasaba yekka, gw'osabira ennyumba wekka, gw'osabira emmotoka wekka, gw'osabira abaana okwagala Mukama wekka, gw'osabira buli kimu gw'okisabira wekka, abalala tebakyasaba. Kale bikola, naye Yesu yagambye ababiri oba basatu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bannange mbaawo Katonda baawo okukolerawo. Ekitegeeza essaala ey'ababiri, abooluganda eyanguya abantu. So essaala ey'ababiri ereeta obuwanguzi mangu. Essaala ey'ababiri erimu amaanyi. Jesus said, where 2 or 3 are gathered, I'm amidst them to answer their agreement prayer. This power of a prayer brings success, brings breakthrough, brings testimony, joy, peace, and love. Hallelujah. Essaala ey'ababiri ereeta obuwanguzi. Essaala ey'ababiri ereeta obujulizi. Essaala ey'ababiri ereeta essanyu, ereeta emirembe, ate ereeta okwagala. Ekitegeeza abooluganda, never allow anything to stop the prayer of the 2. Hallelujah. Never allow. Ekintu kyonna ekikulemesa kusaba ne mukwano gwo, kusaba n'omwami wo, okusaba n'abaana bo, tokiganyanga kubaawo. Sala amagezi gonna okulaba nti kibaawo, kubanga wakati mu kusaba okw'ababiri basatu waliwo amaanyi. Taata n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Taata n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Owulira, kati bo buli kye baakola kyakola amakulu. Tewali kye baagezako kukola ne kigaana, kubanga baali more than one. Hallelujah. Baali more than one. N'olwekyo laba sala amagezi olabe nti essaala agreement prayer. You can't be in agreement alone. Buli wosanga bagula ettaka bagamba tulikola endagaano, baagalawo abantu babiri basatu
abagenda kusayininga ku ndagaano. Nange naliwo nga gunda atunda, nange naliwo nga gunda agula. Atunda aleeta babe, n'agula n'aleeta babe. Ne wabawo abasayininga nti tusayininze gunda atunze ettaka lye, ne wabawo n'abasayininze nti gundi aguze ettaka lye. Ekitegeeza awantu wonna wali abantu abasuuka ku omu babiri wabeerawo amaanyi. Ate wano w'okusaala gye njogerako olwaleero, Yesu yali ategeeza awali ababiri wa basatu mu linnya lye omwana wa Katonda waliwo amaanyi agakyusa ebintu, waliwo amaanyi agatereza ebintu, waliwo amaanyi agatondawo ebintu. Haleluya. Taata Katonda w'omugulu yagamba mu Isaiah 6:22 agamba the smallest family will become 1,000 people and the tiniest group will become a mighty nation. Haleluya. Abatonotono balifuuka bangi. Ulira kubanga wali ababiri olaba omusajja n'omukazi bafumbirigana nga bali babiri. Naye because they enter into that agreement of marriage, within a year they are 3. Within 4 years, they are 4. Within 6 years, they are 5. Hallelujah. Naye nga batandika bali bameka? Babiri. But there was that agreement that they entered in. There was that agreement. Where the agreement is, there is development. Where there is an agreement, there is hope. Kubanga omuntu bakola endagaano ng'agula ettaka, then waba Yesu bintu agenda kuzimba n'ennyumba. Hallelujah. Haleluya oluganda. Nolwekyo toganya ekintu kyonna ekikugaana okukola okusaba ne muno ne musaba ne mukola ki ne mubaawo. Bible etugamba mu Befeso nti for we wrestle not against flesh and blood. Olwo ekigambo kino agamba for we not I. Ekitegeeza tosobola kulwana weka buli wosanga omuntu ng'alwana alina gwalwana naye. Kati ne wano si muntu omu alwana, abantu bangi abalwana basobole okuwangula bano abafuzi ab'omu bbanga. Kati abooluganda weetaaga okubaako gw'oyingira mu ndagaano naye, naye ate weegendeza ne gweweegamba weyingira. Yesu yali ategeeza nti bwe ba family musabeko wamu, bwe ba kanisa musabeko wamu, bwe baki musabeko wamu. Kati abooluganda gwe bw'oba obadde nga tosaba na muntu yenna nga gwe osaba weka, olunyiri lugambye lutya? Lugambye if 2 of you agree on earth about anything you pray for. If 2 of you agree on earth. Kyemulikiriziganyako ku nsi kyonna. Ababiri kyemulikiriziganyako ku nsi. Ekiremeseza abafumbo okukulaakulana kwe kubanga buli muntu apulaninga yeka. Omukyala apulaninga yeka n'omwami apulaninga yeka. Awo tewalibeerawo nkulaakulana. Naye singa twali tukuleeta ffenna ne tugatta wamu ne tugamba katukulaakulanye katukole ekintu tukimale, tukole ekintu tukimale singa tuli wala. Kati ye Yesu yatugamba bw'ati if 2 of you agree on anything on this earth, kyonna kye tukiriziganyako ku nsi nti ali kitukolera. Abooluganda ebintu ebimu tebikoleddwa kubanga tetukiriziganyiza. Omwami n'omukyala bazimba naye ng'era tebakiriziganyiza. Olwaleero omwami n'omukyala bawasagana naye ng'era tebakiriziganyiza. Nosanga omukazi yakitaddemu puresha, omusajja takiriimu. Naye omusajja ne bw'alaba puresha nga nnyingi nnyo n'aga kankigendemu. Naye ng'omutima teguliiyo. Olwaleero abantu bakola ebintu bingi nnyo naye nga byakusika muguwa. Abooluganda Yesu teyayogera ku muguwa. Era tulekerawo okusika omuguwa. Mukyala gw'omwami bw'aba tayagala kuwasa muleke, kubanga buli bw'omufosinga okuwasa ebigenda kujja mu maaso awo tebigenda kunyuma. Musajja gw'omukazi bw'aba takwagala obadde omuwasa lwa mulimu gwakola, obadde omuwasa lwa tayito ye, muveeko kubanga ebijja mu maaso tayito yo bw'eriba tekyaliwo oliba tokyalina mukyala. Oba bw'ali kutegeera nti obadde mukuuzo oze kumukuula oliba tokyalina mukyala. Haleluya. Kati nteesa ababiri banga bakkiriziganyiza. Tegeera ekigambo kino. If they agree, bwe bakiriziganya ekitegeeza munagamba yes n'omugamba n'omulala n'agamba yes. Olaba abagenda okuwasaganya when they go for engagement, omusajja asaba omuwala will you marry me and the girl will say yes. Omuwala nsinga gamba no, marriage bategenda kubeerawo. Mukitegeera abooluganda? Kati they agree will you marry me and the girl will say yes. Kati ne kino kiri wano, we must agree. That means we have the same faith. We believe in the same God. Our trust, both of us, is in God. Buli
buli kimu kye tulowooza okugamba essaala egenda kuleeta ebyamaanyi, essaala egenda kuleeta obuwanguzi nga tukkiriza buli woba olina kyoteesateesa kyemuteekateeka as a family, as a church, ne mulaba nga wazeemu omuguwa, tegeera si kyabwa Katonda. Oba mugenda kikola wakati mu mukusika omuguwa, naye ate kijja kuba tekiri mu Katonda era tekigenda kubawo omukisa. Naye ye yatugamba kyemunakkiriziganyangako ku nsi kuno, naye nga ate mukikiriziganyizaako wa mu kusaba. Teyagamba mukikiriziganyeko nga muli emmere, teyagamba mukikiriziganyeko nga mutudde mu takisi mugenda, yagamba kyemulikiriziganyanga nga musaba, nga muli mu ssala wamu. Taata w'amaka n'ogamba nti baana mwe tugate emikono tusabire pulojekiti enegenda kutandika. Nagamba maama w'abaana tugate emikono tusabire pulojekiti enegenda kutandika. Tusabire omulabo ono atwesimbyemu. Tusabire kino, tusabire eggwanga lyaffe Uganda. Tusabire kanisa ya Kristo. Tukoyo omugalo. Tugamba nti tusabire kanisa ya Kristo. Banaye kikikyo. Mulokole munange kikikyo. Netwegatta. Netuyingira mu ndagaano ey'okusabira ekintu kibeewo. Abooluganda tekisobola butabaawo. Katonda awuliriza nnyo essaala y'abantu babiri. Kyova olaba omuntu yenna bw'aba yakola omusango ali mu kkooti, balegamba leeta obujulizi buliwa, leeta ajulira aliwa, ani yaliwo, ani yamanya. Omujulizi ono bw'atuuka mu kkooti bamala kumuwa ebbayibuli n'agiyimusa nti tageza n'ayogera ebitali bituufu. Lwako olwaleero munange bagiyimusa naye nga be bagenda okwogera ate si bituufu. Nze kugamba olwaleero the agreement prayer, it has God's power. It is full of God's power. Era bw'osangayo omwami n'omukyala basaba bonna, abaana ne taata ne maama nga basaba bonna, abantu abo waliwo amaanyi agali awo bw'otasobola kutegeera, waliwo obuwanguzi obuli wakati awo bw'otasobola kutegeera, waliwo obujulizi obuli wakati awo bw'otasobola kutegeera. Naye genda otunuulire famire etasaba yonna. Omu asaba ku lwayagadde, omulala tayagala kumanya, omulala alina obudde bwa bintu birala naye ekyokusaba ekyo kyotayagala kumanya. Bannange kambabulire, we are missing a lot. We are missing a lot. God is waiting for us as a family when we come together in His name in prayers. That's when He's ready to answer our prayers. He has everything that we want. Ebyaffe biri awo birengeja tewali abikwata. Mukwano gwange olunaku Katonda lwayagala okuddamu essaala yo lw'otayagala kusaba. Ky'okola batugamba nti abajukiza ba Mukama temukowanga kubanga tomanyi agenda kuddamu ddi. Katonda agenda kuddamu essaala yo olunaku olwaleero. Mukwano gwange obadde tosaba ne famire yo, tandika kusaba ne famire yo. Tandika kusaba ne famire. Kati kyaki tezibaddewo naye tukiza zigenda kubaawo. By faith zigenda kubaawo. Naye kaakati omuntu bw'obanga obadde tosabanga era bulijjo mmwe omwami tasaba oba omukyala tasaba, kiki ekiriwo? Abaana tebasaba, emitawaana gy'amaanyi nnyo era mwekanga temulina kibagata. Kati era abaana bwe bakula nabo bakola kiri kubanga yakula waka tebasaba, wali abatasaba naye tasaba, yakula tewali kukuŋŋaana. Bannange olimba bwe tubanga tukuŋŋaana ku kyaki lwa Sande naye nga tetukuŋŋaana waka. That is not right. Hallelujah. That is not right. So wherever you are, esaala ey'ababiri ekola makulu nnyo mu maaso ga Katonda. Esaala ey'abasatu ekola ebyamagero mu maaso ga Katonda. Esaala eyo erina amaanyi gaayo, wulira, erina amaanyi gaayo agatali ga bulijjo. Kubanga mukkiriziganyiza ne mugata n'emikono. Okugata emikono kabonero kategeeza nti mukkiriziganyiza. Bw'oba tokkiriziganya n'omuntu togata naye emikono. Kubanga okugata mikono kabonero titukiriziganyiza, okugata mikono kabonero nti tuyingira mu ndagaano nze naawe. Kati owooluganda nze mpulira ebiro bye bino Katonda byagenda kukola eby'amaanyi. Haleluya. Ebiro bino bye tulimu byennyini kati Katonda byagenda okukola eby'amaanyi. Katonda mwagenda okuddiramu essaala zo. Haleluya. Can I prophesy? Katonda agenda kuddamu essaala zo omwezi gw'omwenda nga tegunaggwako. Obadde onoonya mulimu, ndagula mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti omwezi gunaaba gugwa bwe guti gwe banaakwaniza ku mulimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Obadde oyina ssente zo z'obanja nga nnyingi nnyo, bannange Katonda aleeta waliwo ekigenda kubwatuka kikwerabize n'amabanja g'obanja. Biki by'obadde olinda ng'olaba tebikola? Mpulira Mukama agenda kubikola kaakati. Yatandise dde okubikwatako, yatandise okukyusa ebitakyukanga ebibadde bizibu. Ndaba bannange mpulira Mukama abigonza ebibadde ng'ebikaluba. Obadde obituna n'ogamba kino ndikiyitamu ntya, kino naakimaliriza ntya, naakikola ntya. Nzize kugamba olwaleero mpulira wali akabonero kagamba nti Mukama ali mu kukolako. Mukama ali mu kukolako. Togenda kusigala kyekimu. Ogw'omwenda we gunaggwera musajja gwe mukazi gwe ng'olina obujulizi obw'amaanyi. Obadde onoonya visa eganye, mpulira visa bagikuwa. Waliwo abali mu mawanga g'ebweru abatulaba batugoberera. Obadde okkiriza Katonda lwa green card, mandere bushata. Ndabira ddala nga green card bagikuwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ogw'omwenda guno amawulire amalungi, ogw'omwenda guno obujulizi, ogw'omwenda guno bannange
byonna byali byasikatira nga byagaana mukama ndaba nga bikolako anti agambye essaala ey'ababiri kati bw'oba gwe tolina gw'osaba naye neegatako tusabe olwaleero nkubirako essimu ogaye nti musumba njagala kusabako naawe bw'oba nga tolina gw'osaba naye nkubira essimu olwaleero ogaye nti njagala kusabako naawe kubanga mpulira essaala ey'ababiri egenda kukutula ebiso essaala ey'ababiri egenda kukutula ebikoligo essaala ey'ababiri egenda kusimbulasimbula emizimu gyonna essaala ey'ababiri egenda kugaana abacwezi okuddamu okulumbagana ekiro essaala ey'ababiri tegenda kukkiriza muzimu wadde mandwa okuddamu okufugira gwoli essaala ey'ababiri etwala entiisa ekubaddeko eyebadde ekulemeseza essaala ey'ababiri etegula abalogo bonna badde bakuloga ebavunika mu linnya lya mukama waffe Yesu essaala ey'ababiri tegenda kukuleka kyekimu katonda atuuse okukola ebyenjawulo mu bulamu bwo katonda atuuse okukyusa ebadde tebikyukanga katonda atuuse okusembeza ebikubadde wala osobole okubikwatako n'emikono gyo mu linnya lya mukama waffe Yesu n'olwekyo ekiro kino bw'oba tolina gw'osaba naye nkubira essimu yange egenda kubaako nkubira essimu tusabe nkubira essimu tusimbulize nkubira essimu tumenyemenye nkubira essimu tukwowola omuliro ogweriya gwe yakoola ku lusozi Karumeri ne gwokya abaana 405 waliwo abaloga ssente waliwo abaloga bulamu bwo waliwo abaloga tozimba waliwo abaloga tozaala waliwo abaloga togula ttaka waliwo abaloga tovuga motoka waliwo abaloga kwegamba bakwetooloola Eriya nabbi yayita omuliro tegwayokya muntu omu yekka tegwayokya 10 tegwayokya 2 wabula bayibuli tugamba 405 ebinamu 5 ebibadde bikwetoolooza nga bikulemesa nkugamba essaala ey'ababiri tegenda kubirekawo ekiro kino tukoowole katonda nga bwe tamukoolanga obadde olaba nga ogw'omwenda gugenda obujulizi bwe twogerako tona obulaba ebizaalibwa tebinazaalibwa nzize kuga nti essaala ey'ababiri oba tobadde tosabangako na mukyalawo olwaleero mukwata emikono omugambe maama tugenda kusaba omwami abadde asabira eri mu kasonda naawe mu kasonda olwaleero mugambe nti mwami wange katusabeko babiri tubeeko bye tukutula kubanga waliwo katonda byagenda okutula teyabitandiseeko dda katonda yabitandiseeko dda abadde akulinze oyingire in this agreement prayer. This agreement prayer egenda kukyusa endowooza zo egenda kukyusa endowooza. This agreement prayer egenda kutereeza ebitateredde. This agreement prayer egenda kukuyigiriza byotayiganga tugenda ne tusaba ebintu katonda n'abikola gotona bwe mulokola jana gamba nti munange mukama yaŋŋambye naye mukama bwe yamaze okuŋŋamba nti ngenda kufumbira omwaka guno kati ate nayingire mu kusaba n'okusiiba ate katonda amaze okugamba oyingira mu kusaba n'okusiiba ki mpozi yingira mu kumwebaza n'okumutendereza n'okumuwa ekitiibwa. Haleluya. Nsaba katonda ekiro kino bw'oba tolina gw'osaba naye malayika wo ajje musabe mwenna malayika wo gwe assigninga on your behalf ajje gy'oli musabeko naye mukama abawo omukisa. Taata nkwebaza olw'ekisa kyo nkwebaza olw'obulungi bwo nkwebaza olw'amaanyi go kubanga nzikiriza nti waliyo owooluganda gwagenda okusaba naye olwaleero wabeewo ebikutuka wabeewo ebitereera wabeewo ebitondebwawo. Nsaba okyalira omukyalo oyo abadde talina kyakukola nsaba obasisinkane bonna nsaba abadde talina gwayimirira naye afune gwayimirira naye nsaba gwabadde talina gwa sharinga naye afune gwa sharinga naye mukama amaka gabadde tegasaba gonna ngasabira gatandika okusabako wano taata ne maama n'abaana n'abakozi bonna batandika okusabako wamu mukama nsaba ekisa kyeyongere mu bantu bo tutegere byawandiikibwa bino ate n'okubikola tubikole byandika tubisoma nti essaala ey'ababiri ekutula ebikoligo nti ababiri bwe banakkiriziganya ku nsonga nga bali mu ssaala tunakikola mukama ffe tukkiriziganyiza nga tuli motoka zitambula tukkiriziganyiza nga tuli mu nnimiro ne tukkiriziganyiza mu bintu ne tuyomberayo naye olwaleero mukama otugambye tukkiriziganye nga tuli mu ssaala. Nsabira buli bafumbo bona okusaba bona nsabira buli famire yo n'okusaba bona nsabira abakozi ne bizinesi yabo okusabako nabo mukama nsaba buli muntu agambe nti olwaleero malayika wange jangu tusabeko naawe mukama nkwebaza nkuwa ekitiibwa kubanga nzikiriza nti abadde tasabanga abadde takitegeera nga olwaleero kitegedde bagenda kukkiriziganya wakati mu ssaala mukama bo kyonna kye bana bakkiriziganya ko nsabye ayi katonda wange okibakolere basobole okulaba maanyi g'ekigambo kyo taata nkwebaza ku ekitiibwa obanga nzikatto ebikoze byonna mu linnya erya kitaffe n'ery'omwana n'ery'omwoyo omutukuvu amiina mbagala nnyo mu linnya erya mukama waffe Yesu.